alaikum to Kwanda Rose Media. Jinkwani so nakola ino nkwebaza emirimu bambya subscribing ze weba ne nyowe baida tata naba bambi subscribing ateka ko notification bell renteka video bero mko abasoko giraba. Bannange kivulu kino kya byafayo naye omwana mulenzi alien skin ayina engeri jaddamu ebibuuzo ngolaba ya kikugu nnyo alina amagezi mangi bamubuza ku ngeri Chameleone gye yamwogeddeko engeri gye yamuzaalayemu naye ayina engeri gyazzeemu ekibuuzo n'agamba nti omuntu ng'okyali mu lwokaano oba tolina kwogera bingi tolina kuvoola banno kubanga naawe okyali mu lwokaano essaawa yonna kisobola okutuulamu ayina engeri gyaddamu ebintu bye ate ng'ali serious naye ng'olaba birimu amakulu n'agamba nti omuntu yekka yava mu lwokaano nga bali ba Silver Kyagulanyi be balina okubeerawo nga boogera naye ng'okyalimu tomanya enkya kiyinza okutuulamu gwe ojja kubanga olaba interview eyo nga bw'ogenze era olwaleero poliisi ebaddeyo nemuwa meeting ne bakakasa okubeerayo n'okuwa obukuumi abantu bonna abanaagenda just kubeera mwegendereza butenyigira mu mivuyo naye nga kyekivulu teri kulanga kulala kyanca era poliisi ekikakasiza. Palaso naye bambi bw'ati ayiseeko mu bantu bwe era n'abakoowoola ogenda mu kivvulu era n'abagamba abo bonna ababadde bamuvuma omanye ekintu kye basinza omuvuma nti ayina ebibala be mubi naye abagambye nti yadde skin ye mbi naye musajja mulungi kale bambi gwe bw'obanga obadde omukyayirwa skin omunda mulungi era bw'oba omulaba musajja mulungi jasa ebibala bye byokka naye tebimugaana kubeera mulungi era naye kyakimanyi nti musajja mulungi ate nno tubadde tukyali awo ne wavaayo n'omwana omuto ayagala okukola nga champion good wa Palaso n'amugamba ye amuweeyo just week ng'emu ajja kumukolera amukuume amukubira abo bonna abamumanyiira kale weewuunya abaana batandise okubeera inspired ne bana abantu so mu ngeri emu oba endala omuzadde olina okubaawo n'ekyokuyiga kingi okulaba nga omwana wo omulonderako ekisinga obulungi bo abantu ab'enjawulo kalakata famire y'abamayanja bagamba Palaso kye yakola okuba abantu ne bagenda ne batunulira ne Mayanja yennyini Chameleone byazaakola jeze Chameleone kwegamba famire eno yo abantu b'enjawulo bakyagikalakata era nga bagamba nti emize gyabwe emibi egyaleesedde okulaba nga alien skin ali ku ntiko ssaawa zino ate era nga bajja kukyejjusa wano ne Sammy owa Mighty Family naye avuddeyo n'akolokota famire eno n'abalangira ebintu bingi babadde bazze nga bakola okwesiba mu bakulembeze abali mu buyinza obutabeererawo bantu ebintu bingi bazze bakubakuba abantu so n'abagamba nti abantu ba bulijjo babakoowadda eyo love gye babawa eri plastic naye nga munda muli babakoowadda ekintu ekiraze nti byonna bibadde nga bakola biri ku record abantu bakola ki babimanyi ate ye Eddy Mesiah avuddeyo naye n'alangira ekibiina kikulembera abayimbi ng'ekyo kikulemberwa Eddy Kenzo ng'amyukibwa Sheebah n'abagamba nti bakoze bubi nnyo okulaga sayidi kubanga babadde balanga ebivulo bino balanga Palaso kati ababuuza ye alien skin si be bamukulembera era bino bwe binaaba biwedde banaamutuuza kankuteereyo olabe naye ate alina kaatukonyeemu awo ng'amaliriza n'agamba nti kusoomoozebwa okuliwo Katolo bw'ama yafudde abayimbi banaagenda mu maaso n'ekivulu oba n'ebivulu ye ng'alinga ateesa nti bandibisazizaamu olw'okuba Katolo bw'ama yafudde naye kankuteere vidiyo zino mukwano nga bwe bitambudde obeere ng'obyerabirako olunaku lwankya yensaleesale beera bulungi mukwano mukama akunkuumire olutandika negamba muli bambikome affe tuli wa muggeto osegera kirungi agenze n'akalaba babeere eri naffe tukole ki tubeere eno nange video nagirabye osegera sofa tayogedde bubi nti tuyimbira nnyo abantu abaweddemu essuubi kale nembuuza nti David Lutalo ayimba ennyimba ezimalamu abantu essuubi okategedde yakyetangaliza nti abayimbira nnyo abantu nga baweddemu ki kitegeeza kati ye abantu abalimu essuubi ali bamalamu buki abalamu buli bali tigo oyimbira bali board bafune essanyu kati ate ye abowa buboyi ali buli omu kyewetuuma kyoba ayinza oba nekyayagala nga ye bulandi ye okitegeera kuba naffe tubaire tumanyi nti ali muyimbi wa nnyimba z'abakyala kigwa okeddiddemu kati lwaki tebamuwa lwaki mu award tabeera mu female artist of the year ongambye ayimanyi nnyimba z'abakyala okitegedde kati deni kati zino award zino David Lutalo bino abiveemu bwe tuba tunyumya bino David Lutalo tobimuteekamu ebyabayimbi okitegeera kati ojja mudinda muziri Miss Cave ezo bwezityo okitegeera kitegeeza Chameleone kitegeeza n'abanga yayolesebwa watu nti kati apukamingi
ate kati lindako omuntu oba okyali muleesi towa nnyo magezi osooka n'owummula otegeera kati ng'abatayimba obanga bano ba Kyagulanyi oli yani Silver Kyagulanyi yasooka okuwa amagezi ku ndongo naye oba okyali mu Lwokaano Blaza bitubale tujja kubitegeera olw'ensonga tosobola kusanga nga omuwi w'amagezi wa Arsenal nga ataavudde mu Man U yamaani ffe tukimanyi nti n'oli mu Lwokaano oli wa Arsenal nze ndi Man U kwekuba ggoolo kyekikulu notegeera Jasik n'agamba akaliro bagenda kawulira nga kangi ate twabyogera ng'abasaaga ebbanga lyonna ate takyogerangako naye kibadde kirabisa nnyo okwefuula namba emu ng'ate olaba nze gambye nze ndi top 10 kati yabadde namba emu alizaini nze nagamba namba emu tekyaliwo nze negamba nze ndi top 10 nkwate soka mpaka ku 10 negamba tulage nze mbikulaze mu myezi 7 otegedde gwe mpayo n'omulalire yajja mu bbanga lyange ng'akoze likodi zenkoze nga yaliko nga yali abaddeko ne femu gye nnina mwana niba byakukola nnyo lwakuba bamu balowooza mbuno ne bagiyita enja yange embi naye ndi mulungi fenge mbadde no mu kibira nga ndi mu kulikola naye Uncle Palaso nawuliddeyo abagala okukuunamu anyanga babegaza abana ghetto naye nze nja kubakuba Uncle Palaso nteka ku security ne oziba sezi 3 nja kubamenya amagumba badde gaza nga tebakyatambula na kutambula nja kubakuba ate bangambye bagala kukyala naye nze tebageze ne bakyala nja kubakuba sasi ku sasi nja kubakuba kanene kutyanga watano neza abaana b'abandi mukola effujjo mukuba abawolo abantu batasobola kujja ku kamera ali enskin yali munene nnyo nga tamusobola mukweka naye effujjo limukola okuba abaana b'abandi Kalamaji yafa atya muli bantu babi nnyo mwana muli bantu babi bino mbyogera nze babita mindset tonyumiza ebyo byagasiya toddamu kunnyumiza tomuddamu kutunyumiza gasiya wammwe byotandise who are you okutuuka ku kamera okugamba abantu mbogenda kukolera effujjo mu show ya Allen Skin gwe kennyini gwe wakoze effujjo lituusiza Allen Skin waali olunaku lwaleero gye wamukolako naye wejjusa naye abantu bagenda kulaga ekintu Palaso ogenda kufa nga teweerabidde tokyerabidde wayaleero mu ggwanga ku nsonga ya Palaso na Allen Skin mufunamu ekyokuyiga oba amazima gali nti love abantu gye babawa ya plastic abantu mu byaddala banyiivu gye muli naddala famire ya Mayanja mwegendereze nnyo stage ya kamiliyoni lwe yagwa abantu bajjayo kale entuufu ze babalinako Uganda musigazizza abantu abali mu buyinza abo abantu abasobola okweragala mama fiina nguze tiketi bweziti abo be musigaza naye abantu abatuufu ababawanika babalinako ennugu era wano Palaso wenjagala omanye nti laavu gye bakuwa babalimba naddala famire ya Mayanja abantu banyiivu gye muli mu byaddala Eddy Kenzo ne Vice President we Sheebah Kalungi na bonna nga bwe bali ku Federation akakiiko balaze kyekubiira bonna ne bakola ziposi obulango nga basaba abawagizi baabwe beeyune era abajjule beeyuwe mu kivulu kya Palaso wembuuliza Allen Skin bossi be bamukulembera era endooliito zino be zinaggwa bo nga abakulembeze oba nga akakiiko ka Federation kanaasobola okuyita Allen Skin ne Palaso babatuuze bamalewo endooliito ng'ate bamaze okulaga nti Allen Skin tebalina kalungi konna ke bamwetaagisa oba ke bamwagaza bo ng'abakulembeze nga Federation erina kubeera wakati bandikoze bati bandikoze posts zaabwe ezo nga basaba abawagizi baabwe nga bwe baakikoze nti bagende bawagire Palaso era bagende bawagire Allen Skin awo nno kibeera kiraga ng'abakulembeze nti bali neutral
n'ekiri omukulembeze okulaga sayidi nga yeggwe palaso oba nga yeggwe alien skin ogenda mu maaso n'enguliko oba ne shoyo oba ak'obuntu kakkulembera ebya ssente n'osooka obyerabira. Ye abange kyabuvunaanyizibwa okugenda mu nguliko nga stakeholder katolubwama omulambo guli mu ddiiro. Ye abange abayimbi abalala banaasobola okubawerekerako oba bagenda kubeera mu kunyolwa okwa muyimbi munnaabwe.